10. Kale oli ku program oloko samachago na koyona je sinziro kwatengo tumbudde ebanyewe bali jeddala oli ku Uganda byogere mukutugwa YouTube bali kwatengo tulaba kwizo subscribing okusharinga commentinga sakono kunyisa mukutugwa Uganda byogere nze kakalam the answer athali ku camera na yenga tuli side ze kalanga leno tuli olusozi luli bolumala ko nokirira oyo yemba edimezaya luli eri manne nyaga luli olumala ko gwetulengera je nyimbali awasi ye wamba edimeza yolugendo lovugo tukamba kamino ni lovuga ate tukamba meza ya yeje yavana jebwe te ayimirira wadde kupaka ndako eri waguru kugambe wase yo majani mama jabero we kalamba ali yamuleka nenga tukwagala nye edimeza ya nine kuba lino liwe tuokwata no ogenda ali lidyo dayu amale nga bazika eke banati obogenda ali bazika eke eita wanoboti tuliende wa mayanja tusazeo tujje tutekeo president tyo mtu wafa abamanyi bajukirwenga mumina akajanja mujukira ko radio yeka hey radio ni baje abafudde kiba kirungi president ebewo kubanga wotagitekao nawo yinzo ofana ogendo otyo tuvuze olugendo lunene kuva mu kibuga obuze mirundi emeka pe tuvuze mirundi nga owa bedda nini palaso na nini palaso bwabula ekijja takimanyi omwana otujja mukebera bulungi tulabo bawawa nabula palaso wedda si dadde ne wizi nkutidde bombika batuvuze kamiyoni yake ndewa no sawa bili ye yatuse dda alabika naye yazaabuuza batuuze naye nga kyonna kye kiri tuli wano wa mwami mayanja n'abaana be bazze beekubye mutima balabe nga bateekawo omanyi ssebo bintu by'okufirwa si bizibu n'okgenda ku bijja naye mbadde njagala twogerekoko ku situation eriwo wano tulabawo abayimbi ba mayanja famire bokka specifically ng'oggyeko okufa abamawulire emikwano gyabwe ng'oggyeko okubayisima aboogezi ba famire mu ngeri emu bintu bitwatalanga aboogezi ba famire ya mayanja sinabalabawo omuyimbi yadde oba gwe omulabyeko abayimbi tebajja sobola bawo because baakabata bali mu kumanyuka kutaawuuka omusajja kati bayingidde 11 balimbulire bakola ki kamiyoni atuuse 2 anti kino kya kamiliyoni nekiga abayimbi abalala baakabata yavudde lugazi aguddemu agenda katosi abeera ati ekalangaalo olina okitegeeraawo lwaki abayimbi tebakola ki tebaliiwo tekiri nti oba tebamulaze hospitality ne timing tugerageranya ekyali ku radio wali anti mutijja kati ekyobala bakamiyoni bagezi ekibaluma kutijjisa si nti radio tebalina mugulumiza naye okubanga yekka gwe bakola ki gwe bagulumiza ate nga neeka yafa mu nfa eki n'abayimbi abalalakanabo bagamba katutandikire ku waffe yes regardless The beginning of AK-47 celebration. Tibadde nga tebakola ki tebajja nga ngenda okwogerako ekirisa mu awa erono abantu bagenda kitwala batya radio yali omu ku famire eri nga ye muyimbi ye Moses weeyo ye ya penetratinga naye buli we bakola okumujjukira abantu right now tulina abayimbi basatu abasigadde nga bakyatambula bakyajja naye olabanga no kino kyonjagala kidefendinga wenti nti ekyabayimbi obutabaawo okubeerawo eke nsobola okiteeka ku bad timing nti baakabata okitegeera baakabata bamaze emyaka ebiri tebakola ki tebakola kati bali overbooked
buli muntu bamubuki nze wano ne waneki ne wa dasi ensonga ki waluwa bayimbi abatayiza vamu bakamiliyoni nga ba spicy anti anti neche gamba nti omuntu oyinza okuba nga timing okitegeera yes kamiliyoni ali mukwogera wali ere bakisoka tugenda tumulabeko kamiliyoni agenda kwogerera bya bulijjo mwebale kujja mwebale kubaawo asanyukira bantu bangi olugendo oluwanvu luno lwetuvuze yes okay. So naye tukwebaza okutindiga olugendo nze kino nnyo kikola kubanga era olugendo lwe lumu nange we naaba nvudde mu nsi era waliwo abajja okukola ki okumbeererawo so I have to do it ne ndaba nti abantu baba bajjukira omuntu mbeewo ate ndi mukulembeze yes kati nkiikiridde bablogga okubanga bakoze eki nga batuuse batuuse era abamu bwe bali kayo waali mirundi junior waali atuuse yes ali mu kkubo bali mukujja bali mu kkubo twawadde neteekateeka tugaba eri wajjo baba namawulire tefe ddoboozi ly'abantu kenembanga n'okubaawo era wendi kale abatulaba ku mukutu gw'eganda byogere tuli saidize kalangalo eno myaka giweze musanvu kalangalo bucyanga katuvaako kagawandagaza tuze tubenga tukipinga memories live okubanga ne music wakyali live yes nayo tucelebrating a radio ne ek n'omuyimbi omulala abatuvuddeko Paulo Kafero ate ne kampu endala namwe muyige kuba namwe mufiirwa abayimbi bamwe naye ne muteeteeka mu mutima gugenda mujjukiranga ne mudda mbyakaya nasimayi bamusimulire wali eri bamita Kayemba omumanyi abadde agamba nothing tewali kyamaanyi omuntu aba awumudde no azin omuntu aba awumudde aba awumudde tekyetaagisa nga tuli mu modern world abantu tebakyafa bufi people live on tetukyakaaba byakweziringula mu ttaka we celebrate people yabaya kubanga tulivinga nabo music we tulivinga naye senga ali mukubi wa kigo senga twamuvaako naye no music asigala akolaki atambula which means we live on with music tubanga ba celebrating Bob Marley naye tulanga ya celebrating musimanyi Bob Marley because music lulimi lusigala lutambula kibadde kirungi nnyo namwe bakakalamba namawulire ne mwesitula ne mujja ebintu bingi ebyokukavalinga naye nomugamba obuzabeshani gyolabye wano Chameleon never wizo ne palace. According to observation jolaba. Yevude mbiri. Olozi atero kujja ko wano. Bamanyi. Bakomaku. Tebamanyi yo ekintu kiswaza gye bakola ki? Gye bali. They should be more na village kwanga wano bwe buki? Bwe butu bwe butaka. Wano gye kigwera kama maya ne ki? Ni mbaya. Ile mbaya. So bali nokwatagana n'abatuuze. Iteka dini basibe ne project tibateko ze farm kali tunes. Bili active. Farm takali kali dene ne. Batekeke ebintu eno ye wabwe. No woteka kunogenda palizona ne wogenda weno ye wa. Ye waka. Ye waka baje bakwata. Ne ye nyumba te yaliwo by then. Anti naye era yazimba bane simpi anti yajjo eri eyo nyumba nze ndi muzimbi eweza n'emyaka egi yes but kyegezaawo ogamba nti tebalabikanga abakalaki abagendayo olw'olugendo oba baba bukinga emiti eno iri wakitebe ku nzirabyeawo ajje ewaabwe ate abeerenga omwana wo kukyalo kubanga okuwamba ku kyalo gy'oveera kiki kikulu kukyalo tebasuuna beni tebatandisa kusaasaanakati kisibuyo kayunga onagenda obawuli abali mu kisaawe kubanga baatandikira wa kati nakamiyoni bawambye nyo ekibuga n'ekirungi badde wa ewaka oyagala toyagala ate nooteekewo ne ku kintu ennyumba kubanga kamiyoni oyagala toyagala eno yeki ewaka toyazanye tweyanze genda kuddayo ko eri twongere okulaba wetunaba tufunyeyo ka space tukyakola observation amina bagalanya abayuganda byogere mwebatunakwatagana ate nze mbulawo ekyoli yabulawo ekyoli nja tunaba tufunye amawulire amalala amatuufu agava america ate amaamerika ki oli yawoomi omulabyewo olanya ng'olinze linda amatuufu kale naye ffe ngaaboogezi tukusooka mu maaso netugamba ma neyane mye katujje mbabuuzizzaako mwena abawuliriza radio simba nze bampita amannya gange nze jeni kasuubo omumaama womugenzi sisekiboko radio tusanyusa okulaba mu kitundu kyekalangaalo nange ensiimye obbalaba maama nsaba tubuuzaako nsanyuse nnyo okubalaba mwonna mwenna abatuuliriza era batulaba ku ssaawa eno amannya gwani maama amannya nzane tina kibinge kansala okuva enakawuka owerekeddeko maama kasubo jeni edde muganda wange ono bwetubeere obudde bwonna kagga kiri kitya biri bitya bitambula bitye
Taga chalo, chalo kaga, chamwendo nyo. Ate chalo chirunji. Okusinzire ne kalangalo jetuzi. Ne kaga tulabye njawulo nene. Wano njawulo chi eri che chiri eri che chiri wano. Njawulo bya okaniddewa. Kaga kumpi ne Kampala. Eno wala ku. Era tuli mu Kampala. Eno wala. Okiriza. Njikiriza. Nga chalo chiri wala wawanfu. Okay. Na imu kama atubede ne tutuka. Kuba nafe. Tusabira omwoyo gw'omwana waffe. Mama, gwe yasemba okubeera n'abagenyi. Juzi juzi waneeno. Bakulike. Sikubawona kuba tebyali bya kabi byali birungi. Byali birungi. Kuba nze nabayita ne mbaaniriza. Kiki olabye wano? Embeera ki gy'olabye wano? Embeera tebadde mbi. Naffe batwaniriza nga bwe twabaaniriza. Ye maama. Lwa kubawala. Olunaku luli twali Kaga, abantu baali boogera ebigambo ebigamba nti Moze Radio bamutiitiibizaamu okwo. Balaga nti yayina okubeera ng'atiitiibwa mu ngeri emu oba endala. Abamu ne bakiikamuko ensingo, abamu ne bagamba nti batuufu, abamu ne bagira bingi bingi. Mu kaseera kano kituuse wano, tulabanga ekyali Kaga. Kyawukanyeko abayimbi, tulaba abantu abazze wano nga bawukanyemuko. Waliwo ekifaananyi kye ky'olabye actually. Ekigeza kuwatika kigatagata. Waliwo okutiitiibya okugenda mu maaso. Ekifaananyi kye ndabye nga nze muzadde. Si kutiitiibya nti oba oli yali wa njawulo. Naye naawe olabamu enjawulo ya distance ya radio neya K47. Enwala. Omuntu asobola olaba ne Kagere eri abatajja. Naye omuntu abalamu nti wali emitwalo ebiri oba gumu kitundu. Ate wano emitwalo giyinza okugwawo kumi saawa zino ezitaliiwo. Kituufu. Baleme kukwata bubi. Naye nowalako. K47 wamu wawulira ku nnyimba ze era kikyoyinza omujjukirako mu myaka 7. Mukyangaafa. Abaana bakugambanga biki bamwogerangako biki gy'oli? Si kugugamba bugambi namulabako. Nankwatako ne mu ngalo twabeeranga naye wa Moses. Teyali muvubuka mukulu. Yali mwana muto. Twasalirwa nnyo okulaba nga tumufiiriddwa naye mu bwangu. Twali tetulina na ssuubi ndi ate ne Moses naye era namutuga. Naye bambi abatutugira abaana baffe. Batuleke. Tulina obulumi bwe tuyitamu. Tuwulira ennaku. Omwana wo aba akyatandika bwetandisa okuyamba ate ne bamutwalaganya. Babanga baagala okusasulwa amabanja batugambe twesonde. Lwakiri otunde kw'olina. Baleme tuttira abaana baffe. Kimanyi gy'olaga gy'ogenda. We tutuuse wano ogambye palasi n'omugamba nti mwebale kusanyisa kyalo, mwebale tutuukako ku kyalo. Olabye omuvubuka ali atya? Omuvubuka baana ba mulembe. Abaana ba mulembe ate ne balaga nti bakozi. Kubanga sente ze bakola bazigabanako. Ekintu kye bakoze kya muwendo nnyo okuddiza kereziya. Akakadde k'essente n'okusoba. Kale okiraba nti ekyo mutima n'okwagala ekitundu kyabwe ogenda maaso. Ekyo kituwadde essanyu n'okusanyuka n'okwagala okulaba ng'abaana baffe balina omutima ogulumirirwa ekitundu kyabwe. Ate bambi baana ba kisa. Beeyisa bulungi, batukwata bulungi, bamanyi nti bano bamaama. Bamanyi nti bano bamaama. Kale okutwalizaamu omukolo gw'okusabira omugenzi tegugenze bubi mulungi. Tegugenze bubi? Maama, obugambo obusembayo eri famire baganda bo be muzaala abaana. Baganda bange, muganda wange maama wa Wizo. Ne mwami waffe. Nsaba mugumye wa Mayanja. Mugumye mwana waffe Wizo. Byonna byalibaddewo ne waalibadde ne we yalibadde radio naye bwatu bwe yalibadde. Ne waalibadde ani. Kale alina okuguma. Naawe mulaba tannaba kuguma. Si byangu. Ayino. Naawe ndaba tonnaba kuguma saagala kususayaawo. Bebanye badde atwayo obugambo obwo bubiri obusatu. Katukasabire olugendo lutambule bulungi. Afe Yesu. Thank you.
mubadde mugenda kukwata simu. Baganda bafe bano bakwano bafe ba familia ya fe batwe tikiti
obulamu bulungi bannange, nange nsanyuse okubeerako nammwe leero, nange mbalamusizaako yonna gye muli. Yes, tuli Kalangalo okujjukira muganda waffe AK-47 myaka giweze 7. I think gwe yali closest when it comes to family. Kitegeeza ki gye muli? I think buli omu yali close gyali, ffenna twali ne baganda bange baali. We all very close. Kitegeeza nti omukwano gwali mungi gyali, kubanga kikulu nnyo okuba nitusabira bannaffe abaafa. Kuba naffe tujja kwetaaga okusabirwa omulundi gumu oba omulala nga tetukyasobola kwesabira. So kikulu nnyo nti tumujjukira ne tumusabira ate ne tusabira wamu. Yaman, nisaba. Okay, tutegeezeddwako nnammwe mwekwatadde ebifo wali eri. Nzeyima yange atugambye kino kye kijja kyammwe era mwafuna dda n'ebifo. Kyekitegeeza terikulankulana n'ennyumba abagitwanjuliddeyo olunaku olwaleero okusinziira ku byali byayogerwa mu 2015 nti ennyumba y'ekijja naye kati olunaku olwo lutuguddewo n'ennyumba empya. Ekyo kirungi era muzeyi mwebaza olw'omulimu gwakoze ayongeremu amaanyi naffe nga bwe tukolako emirala gye tujja osobola. Ebyo ebifo sibimanyi nnyo, nze nkyali mulamu era nkyali mukozi. So ebyo ndibirekera abali baawo nga nze sikyaliwo. Obuvunaanyizibwa bwabwe nze kankoleko byensobola. Ensonga y'okujjukira abatugenzeeko naddala nga ba celebrities, tulabyeko Moses Radio, tulabyeko AK-47, naye enfa yaabwe ekyatankanibwa nti no reports tezifollowing up. Kino kyogerako ki nga ggwe omunyiigi ate oli muganda baabwe? Kyannaku nnyo ndowooza baali badde bongeramuko ku maanyi ng'abantu bafudde, naddala abantu nga balinga ebyobugagga mu nsi nga bannabitone. Kubaabwe baba nga bannabitone bagenda kuba nga bafa bufi mu buli ngeri nga teri afaayo, nakyo si kirungi. Si nti nno bo ba njawulo ku bantu abalaffe, n'omusaayi mumyufu, naye wabaayo omuntu mubutuufu gw'olaba nga kya bugagga eri n'ensi ennamba. Kati nga AK-47 twamufiirwa muto nga yali asobola okutwala eggwanga lino mu maaso nnyo, ate nga yali musajja mukozi. Nga Moses Radio bye yakolako mu myaka gyegyo emito bingi nnyo okusinga n'abakadde abamu abamusinga. So nze ndowooza bannabitone abo batwalibwe ng'ekikulu ennyo mu ggwanga, okuva mu mateeka, okuva mu courts of law. Yes, bwe babanga kati mu embeera twandibadde tutegeera, twandibadde omulimu bagukolera ddala ne bafaayo ne bamanyisi neemanya, kuba kino kyalumya nsi nnamba, si ffeffekanga famire yamanu. Mwe picking up mutya 7 years and you still standing. Music wali, family chali together n'abaana be abali e Bulaaya. Of course life still goes on inevitably. Omuntu bwafa obulamu busigala bugenda maaso, ate kikulu nnyo era n'okubeera nga mufaayo nnyo nammwe abakyali abalamu omukolera ebintu nga bino, musabira kuba ye takyasobola kwesabira. Ng'abaana as a family okimanyi Mayanja family ffe tuli bantu be bamu, buli wamu yonna gye tuba tuliziŋŋanya, era omukwano guno tugwongererayo ddala. So kyekyo, naye nga nze mbakuutira nnyo mwenna si ffeffekka, bino bibaawo mu buli nnyumba, muyigenga okwesabira n'okusabira bannammwe ababa abafudde, kubanga tebakyasobola kwesabira. Omukisa bagulinamu mmwe mwekka, naffe era bye bimu ku bubonero bwe tugezaako okukola, okubajjukiza okusabira awamu. Era tusiima ennyo mwenna abakuŋŋaanye naffe leero. Nina ekyenjawulo.